Otuteeka mu mbeera nti yatuteerawo kye tulina okugoberera, era banoonya engeri gye banafuyamu Robert Kyagulanyi Ssentamu nebula. Era Mwami Museveni ekisinga omuluma, anoonyesa engeri gyayogera ne Bobi Wine negaana, nagamba omulenzi ono yeeyita ki? Ekya NUP ogaana okutuula mu ipod. Mwami Museveni ne gavumenti ye bagambye, "What is behind this man?" Ekisooka, Mwami Museveni ne gavumenti ye batya Kyagulanyi emyaka gy'ayina. Ekyokubiri, abantu bali ku side ye. Ekyokusatu, alina international favor ne luck. Ekigambo luck, Napoleon Bonaparte ye yali asinga okubeera nakyo. Ebyo byonna Muhoozi Kainerugaba ne ttiimu ye bwe batuula wansi balaba chances zaabwe ez'okufuga Uganda ziri 0.2. Why? Nti Bobi Wine okuva lwe yava mu kalulu tatuulanga, tawumulanga. Era waliwo abasasuddwa ssente, Samuel Walter Lubega Mukaaku, Michael Mabikke, Dr Kiza Besigye, Erias Lukwago, okulaba nga basimbawo puppet opposition. I repeat, sharinga video. Abasajja bano Bobi Wine begendereze, balukwago abo babawadde ssente okulaba nga bakusaanyaawo. Era meeting zituula, emeeting zituulawo ku bizimbe bya Sudiru Hotel Imperial, nga Samuel Talubega Mukaaku, Sajja Lyabende, Sulaiman Kidandala n'abalala ne Besigye bagenda kuleeta puppet opposition, era baggulewo ekisinde ekipya. Ekisinde kye bagenda okuggulawo, bagenda kulondamu be bakulembeze b'opposition. Njagala kubuuza Dokita Besigye, myaka 20 gy'omaze ng'olimba Bannayuganda, okyayagala ki? Mukoleraani? Era gwe munnabyabufuzi, nkulabula, n'ogeza ne weegatta mu kabonda ako, muganda wange, gwe mulabe w'eggwanga. Bannayuganda, abantu bano bwe mubasanga mu woteeri, mubakuba amacupa. Erias Lukwago, Sempala Kigozi, Sajja Lyabende, Samota Lubega Mukaako, Sulaimaani Kidandala, omumpembe Besigye, omumpembe Erodi Kaija, akabinja ako n'omusajja ow'ebukomansimbi gwe bayita Muhammadi Kateregga, baagala kutta Bobi Wine. They want to kill Bobi Wine. Basajjamu okugjako okwebusaabusa n'obubuyabuya, amasanyalaze temugalaba. Kiki Bobi Wine kyakoze? Mubadde ku opposition emyaka 35. Besigye, wali otutekabaka palamenti enkaaga mu palamenti. Lwaki olaga nti kiki ekyo kikyo weerabira? Besigye, tukikululeetere kati. Nawulidde kano akabaka ka palamenti Mukono South, sima Kayondo. Gwe Kayondo, Kayondo yagambye musima walaga yegatte na biki, sima Bobi Wine yegatte. Basajja mwe, temutusiruwalirako. Bobi Wine yajja nesimba kuba pulezidenti. Ekyo kisajja Kirukwago ne tujja ne tukigamba, "Jangu wegatte ne Bobi Wine," nekigaana, nebidda eri, nebijja mu kalulu, Bobi Wine n'abikuba. Singa ku mulundi guli mwegatta, singa tuli luddawa? Okwegatta mukulaba kati, mukulaba kati. Bobi Wine nga yafukamira nga yakamala n'akalulu, basajjamu abefudisi n'abagamba, "Nzija ku kitebe kyammwe," ne mugaana. Mukoleraani? Temulowooza lino eggwanga Uganda lyakuzanyirako. Amwe basajjamu abavubuka, tugenda bakuba. Gwe Mukaaku ne ttiimu yo muli bisiraani eri eggwanga Uganda. Mweki kye mutalaba? Lwaki mutuzza mu bukodyo obw'ekisiru? Bobi Wine kikyatakoze? Basajja mwe, Bobi Wine tabayise. Gwe Kidandala, Kidandala, Bobi Wine yakukomyawo. Kidandala, waliwo ne bakukwata ng'ova mu State House. Mwe mulooza opposition mugenda kulekolerako silver jubilee. Mwesonyiwe Robert Kyagulanyi Ssentamu. Bannayuganda, nangirira akabinja kebagenda okuggulawo. Abo bakozi ba Mwami Museveni, batambuza Muhoozi project. Era Lukwago, mwe bakansala ba KCC, mbalabye muli mu kutembeeta Lukwago. Buli atayagala Bobi Wine mulabe wa ggwanga. I repeat, Bobi Wine okugjako nga muntu gwe gwe atalaba, Bobi Wine kikyatakoze? Bobi Wine mwasooka ne mumujefuna n'abagamba kambaleke, Mukama basonyiwe, tebamanyi kyebogerako. Bobi Wine akyusizza epalamenti y'eggwanga ne Buganda region. Gwoba kyekitegeeza okuba ameeri kyambadde akalulu, oba kyekitegeeza okugjayo nankabirwa. Besigye wakikolako, Besigye wakikolako. Sempijja nakubibwa akalulu, abantu ne babuuka. Ffe twali tulima nnyanja. Mukaaku muve mu politics w'ekisiru, mukaddidde ku opposition. Mwabaguleeta TDA yakomawa ne muleeta Amama Mbabazi. Bannayuganda munabamalira budde. Gwe Kidandala, politics si mulimo. Kidandala, politics si mulimo. Sempala kikozi kkiriza omwana yakuba akalulu, genda olime ennyaanya. Nemmwe busajjamu n'obutunuulira. Guno omulembe gw'abavubuka, mugende musaale, mwesonyiwa obukulembeze bwa bannayuganda. Bannayuganda babagoba. Ken Lukyamuzi, muli eyo mutula mu meeting mu musanyo Bobi Wine. Tugenda balumba ku buwoteeri bwammwe, tubakuba emiggo, tugenda kubalumba. Basajja mmwe, myaka 20 mwe mulya. Ken Lukyamuzi, Salimu Sale n'akuwa ennyumba, muwala omuwozi n'amwagala, nga muzanyira ku bukulembeze. Bannayuganda mubamalira obudde. Muli bagagga. Lukwago, ennyumba eri awo Sale yagisimba ewakalika. Lukwago, Lukwago, kiki? Abaana bannambi mwe abagenda okuliira mu bannayuganda. Netubagamba bannayuganda ku Bobi Wine, bano bagenda kulangirira omukago gwabwe, mwe mubaleke. Amasanyalaze gakyagulanyi wegali, era akabiina kammwe owa NUP yonna gyoli togesana mulundi nagumu. Ndaba bukansala ba KCC nga buli emabega wa Lukwago. Lukwago is a danger, is a problem. Erias Lukwago is a problem. Bobi Wine tugenda kuyimirira naye. Sulaimani Kidandala, muteekateeka okugula abakulembeze ba NUP. Mwafunye sente ewa mwami Museveni. Salimu Sale yawadde Mukaaku sente, nawe Erias Lukwago. Kyova olaba twawulidde abakulembeze ba KCC bagamba batwala Kyankwanzi, naye tubalabula, mwesonyiwe Robert Kyagulanye Sentamu. NUP amaanyi gaffe tugayina. Twajja ne tubagamba mwabeereeta. Bobi Wine tabayitangako kamwokya, nedda. Bobi Wine talina gwe yayita kamwokya. Besigye, gwe amaanyi go magatte, olina agasale, olina aga Sebaggala, olina aga Museveni. Tumanyi gye wava, naye ono omwana yava mu ghetto, Katonda n'amusindika. Era Besigye, tugamba bannayuganda, ki kye wabakolera? Gwe zi petrol station so zikola. Kati essaawa zino mbwogulawo akabinja onafuye Kyagulanye. Siba NUP ngedda mu byekisiru ebyo. Amaanyi ge tuyina, kyemwerabidde nti DP twagijjako ababaka, jema ne tugijjako ababaka, eyo gye bayita people power. Ffe tetulina kisinde kye tugenda kwegattamu. Revolutionary movement eyaffe bagiyita people power. Revolutionary leader agitambuza, agikulira, bamuyita Robert Kyagulanye Sentamu Bobi Wine. Tetulina pulezidenti mulala. Era munnayuganda, abo basajja yonna gye babeera mubazire, mubakyawe. Bw'osanga Mukaaku ng'ayingidde mu woteeri, fuluma. Bw'osanga Besigye, kwata akabazzi omugambe genda. Abo be balabe ba Uganda. Bakirumira mpiri bbiri. Besigye mukyala we Winnie Byanyima omubimanyi ne Museveni. Kati mubuzaabuzaani? Bannayuganda mubuuke. Katonda yatuleetera oyo Lukwago. Lukwago, amaka gosulamu ani yagazimba? Erias Lukwago, nsaba oveeyo. Amaka gosulamu gaani? Nawulidde kano kakayondo mwabe Mukono South, ako kakayondo mukagobe ku mikolo kabadde ku CBS. Musimanya tuleete owa rule of law, rule of law. Lukwago asobola okukulembera Uganda? Temutumanyira nammwe. Agiyise woteeri. Lukwago okulembera Uganda gwakaba iya. Nammwe temumanyira badabasta. Bobi Wine, Lukwago wewumuze, Lukwago wewumuze. Jjukira amasanyalaze wajja, nze nali ekamwokya newegayirira Bobi Wine tugende mu Lusanja. Aku Lukwago, bakulimba, bakulimba. Lukwago wewumuze, oli kisiraani. Lwaki mutuzza mu byekisiru? Busajja mwe bumukaaku, mubadde ku opposition ne mulya sente.